ayagala okujjako Nakyemali atakyava ku nnyonnyojja nti dictator bamugirako Bulaaya yayambulamu ovulo n'asawuka eri kakati asiiba mu masuuti essaawa 4 baabu walowooza nti akalulu kasobola okujjako dictator mu buyinza mwamaze emyaka 38 just akapapula Bobi Wine bw'abaka kasante omulamwa gwe gwa kununula nsi yaffe Uganda Bobi Wine bw'abaka kasante omulamwa gwe gwa kununula banna Uganda Bobi Wine wabaka kasante omulamwa gwe gwa kujja mu 7 mu buyinza mwamaze emyaka 38 nga tufuga obumbulira nga tufutubaddeko kye kiseera afuwe firimbi aduumire banna Uganda beyiwe ku nguudo beekalakaase tusobole okununula Uganda kubanga mu kiseera kino munna Uganda mweteefuteefu okukola ekintu kyonna ekireeta okununuka munna Uganda mweteefuteefu n'okufiirwa obulamu bwa zirongazi ali mu kununula nsi ye naye ekizibu munna Uganda yabulwako eddoboozi eriva waggulu ku opposition erimugamba nti tandika munna Uganda yabulwako eddoboozi erimugamba okuva mu bakulembeze be bakkiririzamu be yalonda erimugamba nti kakati tukukume tweyiwe ku nguudo kyekiseera bulijjo ŋŋamba nti sikulaba obutasagala sikulaba nga atalina figa sikulaba nga atabigula lwansonga engoye zoyambala zennene kubanga toyina bummini butono butayiti bukwata mubiri gwe kusobola kwetaayizaamu bulungi okulaga abantu nti osobola okubigula kyekiseera bummini bubuno mbuleese obugoye obukukwata bubuno mbuleese ndaga kufigayo bwe yakula nsagaliramu bulijjo ababanja His Excellency Bobi Wine firimbi omusajja yagifuuye n'agamba nti olunaku olwaleero banna Uganda ffenna tweyiwe ku nguudo naddala ezirimu ebinnyo okwetooloola ekibuga Kampala n'okwetooloola eggwanga okutwaliza awamu nga tusimbamu ebitooke okulaga obutali bumativu bwaffe nga tusimbamu ebitooke okulaga obutali bumativu bwaffe era kampeyini n'etongozebwa nga yakutandika lunaku lwaleero bulijjo ababanja His Excellency Bobi Wine eddoboozi era abagamba nti akalulu tekajjaako Museveni nga sibalengera ku nguudo nga sibalaba ku nguudo banna Uganda njagala kibategeezaako nti mulinga ente sibavumye ndese kyakulabirako munna Uganda alinga ente olw'okuba eba yamanyiira okubeera ku nkondo wano ente ne bw'olijja n'ogisumulula olw'okuba mu mentalite yaayo mulimu ekyokuba nti nze nnina kubeera musibe teritaggulula yadde ebigere ebitaano okusukka weeriira omuddo ente yamanyiira okubeera ku nkondo ne bw'oligisumulula olaba obeena asobola okutaaya yegenderireko ewala era eryetooloolerawo kubanga mu mentalite yaayo mulimu ekigamba nti nze nnina kuba musibe kakati nammwe bannayuganda omumpembe Yoweri Kaguta Museveni yabaliisa mentalite y'okubeera abasibe yabafuula okubeera nga mulina kubeera ku muguwa yensonga lwaki neewaba opportunity ey'okwesumulula mutambule wallahi ya Mungu temusobola gikozesa omusibe singa alitya nnyo waddeni oba kyaki wekkomera ne bwali muwe ebisumuluzo nti biibyo sumulula genda wallahi ya Mungu aliremu okwesumulula munnayuganda muntu muzibu nnyo munnayuganda omusirikale bw'amukwata n'amugamba nti genda wallahi tasobola kugenda atya kyokka ate munnayuganda omusirikale bw'amukwata nanga yimirira adduka misinde eva ye munnayuganda buli ewabeera opportunity emujja mu busibe tayagala gikozesa kyokka ate weetali lwayagala okujjayo n'agwa mu buto ng'omusirikale wanakuga agenda akuwadde omukisa genda n'otya n'ogaana okugenda kyokka ate lwakugambye yimirira n'odduka emisinde then oyo ye munnayuganda mu mentalite ye mulimu ekyokubeera nti yalina kubeera mu buwambe yensonga lwaki ne bwalaba ebisumuluzo ebisobola okumusumulula okuva mu buwambe tayagala kubikwata yeggulire tayagala kubikwata yeesumulule yensonga lwaki nkugambye munnayuganda alinganga ente eriira ku nkondo ente eriira ku nkondo ne bw'oligisumulula nkulayirira ojja gisangayo ku nkondo kubanga kiri mu ntegeera yaayo nti nze nnina kubeera musibe naye munnayuganda echanse ezizo n'emikisa gyonna egisobola okukuyamba okununuka okuva mu busibe wallahi weegiri naye teweerabira nti emikisa egikuyamba okununuka okuva mu busibe giringanga akalulu ka loto waliwo batuuka ne bagaa nti osigaza point bweziti bw'otuuka ku 0 point oba olina okuddamu okugula bupya sinakindi bakukwata ne bakufulumya kubanga ne ssente tokyayina kakati naye munnayuganda ekiseera kirituuka n'ojula chances zino ennyingi zo zoofiirwa
n'osuba chances zile nyingi zozanyiramu nga tewakyali mukisa na gumu gwakwenunula kubanga nakugamba nti yeggwe ayina okubeera omusaale mu kwenunula yeggwe ayina okweyamba okwenunula kubanga yeggwe amanyi obulumi obungi ennyo gavumenti eno bwekuyisizzaamu yeggwe amanyi bw'ogenda mu ddwaliro n'otasangayo panado yeggwe amanyi bw'osula amaka yange osulidde ku kyenda kikalu ne kyegaaya yeggwe amanyi fizi w'abaana wabula yeggwe amanyi bw'ogenda n'okola n'okomawo mafaaya nga tolina kyofunye oyanjala ngalo tewali agenda kununula kujjirawo Museveni nga si yeggwe nabagamba mu lutabaalo luno tutambule nga buli omu atambula ng'ali yekka totunula mabega singa tuba ku lugendo ekiro buli omu bamukubiriza nti tambula nga totunula mabega lwa nsonga bw'otambula nga totunula mabega okitwala nti bannange emabega gye bali naye singa onaakyuka n'otunula emabega n'olaba nga tebali ogenda tandika okutya olugendo njagala otambule ng'okimanyi nti gw'olina okutuuka era yeggwe akulembedde saagala obeeko gwe waddimu lya bukulembeze awo w'osinzidde weetwale ng'omukulembeze era weetwale nga yeggwe asinga okwagala enkyukakyuka waliwo bulijjo aboogera ffe tuli bankyukakyuka ne Bobi yatulemesa enkyukakyuka Dr. Kiza Besigye ye yali ow'enkyukakyuka omutuufu musajja yayambalanga ogusweta ne yeeyiwa ku nguudo this time around Dr. Besigye His Excellency Bobi Wine Lord Mayor Salongeri Yasirukwago be baduumidde kale kaŋŋambe gwe toyagala Bobi Wine naye Besigye bulijjo gw'ompaanira naye eno gundi agirimu kampeyini Besigye bulijjo gw'oŋŋamba neno kampeyini agirimu gwayagala Lukwago neno kampeyini agirimu kitegeeza nti kabonero ak'essimbalaala bulijjo bano weekwekamu bwekweke naye ng'owagira mu mpembe Yoweri Kaguta Museveni kubanga bulijjo ky'oyogerako kikuli mu ngalo bulijjo ky'obanja kikuli mu ngalo bulijjo mmanja kagoye kakutippa osobole okusagala bulijjo mmanja kagoye kakutippa ondaga obunene bw'akabinako akagoye nkaguze nnyenyezaamu akagoye nkaguze nnyenyezaamu waliwo akabinja kagenda kakola emboozi Odinga ali eri aduumira bannakenya beeyiwe ku nguudo balaga obutali mu mativu bwabwe ono Bobi Wine yabeera ku nnyonyi navayo ne mbabuuza oyagala Bobi Wine akole ng'Odinga naye gwe oli mweteefuteefu okukola ng'abantu b'e Kenya oyagala Bobi Wine akole ng'Odinga akuduumira ogende ku luguudo naye gwe oli mweteefuteefu okukola ng'abantu b'e Kenya bulijjo Bobi Wine ky'omubanja Odinga kyakola akikoze naye lwakuba nti gwe toli mweteefuteefu kola ng'abantu b'e Kenya tewaliyo muyimbi ayimbira mu nsi y'abakasiru nkiddamu tewaliyo muyimbi ayimbira mu nsi y'abakasiru omuyimbi ayagala okuyimbira abantu abawulira ne banyenyaamu kakati Bobi Wine gwe oyagala okole ng'Odinga abaduumire mugende ku nguudo ate nga mmwe temuli beeteefuteefu kola ng'abantu b'e Kenya wabula abantu b'e Kenya mubagulumiza amini Odinga mumugulumiza mwe mugulumiza Odinga ne mulema okugulumiza abantu b'e Kenya nti nga bawuliriza komandi y'omukulembeze nga bawuliriza firimbi Odinga gw'ogulumiza naawe omuyina mu Uganda lwakuba Odinga w'e Uganda aduumira bakimote Odinga w'e Uganda aduumira abakoowa abatannakoowa by the way nakyogera ne mu kuziika Jakana Nadduli ne mbagamba nti Museveni si kye kizibu kya Uganda Museveni si bwe bulabe bwa Uganda era ebintu by'eggwanga byonna ebitundibwa obuzibu si Museveni Museveni bw'atemula abantu obuzibu si Museveni Museveni bw'atongoza enguzi n'obususuzi mu mawanga mu ggwanga n'obutagaba keeki ya ggwanga kyenkanya okusinziira ku buli region obuzibu si bwa Museveni obuzibu bubwo eyakoowa nga tonnakoowa obuzibu bubwo eyakoowa nga tonnakoowa nosalangawo kukomina nga bwe nja kibalangira ekyo buli lunaku ekyokukomina ekale maama balifa balaba akaliwa ke balifa balaba formula gye tulina yakukolima naye bwe tukolimira yeeyongera kaddiwa ekitegeeza Mukama akugamba okukolima tekimala
kyokka gwakolima gwafa gwokolimira akaddiwa gwakolima gwaziika abaana bo gwokolimira yabatta wabulanga ababe gwokolimira bo beeyongera kwandaala balamuza na ntebe ya ggwanga n'obutamiivu bwabwe naye gwokola gwakukola ki gwakukolima mu bufunze munnayuganda gwatannakoowa wadde ng'oli mukoowu era nkutuumye omukoowa atannakoowa omukaawa atannakaawa omuntu ng'oli mululuza naye nga tonnakozesa ddala kubeera mululuza nga tonnakaawa kimala yeggwe munnayuganda gwe manya ekintu kimu nti yeggwe magulu emmeeza Museveni kwaliira kwetudde yeggwe magulu emmeeza Museveni kwaliira kwetudde era nga singa oneetegulamu katono emmeeza eyo esobola okuyiika munnayuganda olina tuluzi zonna ezisobola okukugirawo Museveni kubeera yali ggwe munnayuganda okuleeta Museveni tuluzi wazikozesa ezijjawo oboto oleete Museveni nga ggwe omuweesi wa Museveni onkakasota ntosobola ssaanyawo Museveni emmotoka ya pulezidenti wa Amerika bagamba mbu teyitamu masasi yes bagamba tekubwa na bbomu mbutesaanyizibwawo naye ggwe olowooza omuweesi waayo tamanyi waagikwata kusobola gisaanyaawo yes Museveni ayinza okuba wanjawulo nnyo w'amaanyi nnyo Museveni ayinza okuba nantameggwa Museveni ayinza okuba atakubwa naye ggwe munnayuganda eyaleeta Museveni mu buyinza nga ggwe omuweesi wa Museveni osobola otya okunkakasa nti tomanyi woolina kukwata Museveni kumugjawa oli n'abeera n'enkumbi naye ng'ewakaawe wabunye ensiko n'osanga omuweesi asiiba mu ssasa naye nga yeetooloddwa nsiko ng'enkumbi agirina era nga yagiweesa naye nga tamanyi butya bwe bagikozesa munnayuganda nkutwala ng'omuweesi aweesa obusimo kyokka ng'ewakaawo wallahi ya Mungu wazise then okuweesaako kuba kufudde ettogge munnayuganda tuluzi zonna ezikuggirawo Museveni ozirina naye maybe tomanyi ebazikozesa oba nga toli mumalirivu kuzikozesa olutalo lw'okwanunula okuva mu busibe si lwangu singa bata omusibe okuva eruzira lunaku olwaleero olw'okuba abadde amanyidde kawunga bw'alya ku ttooke ayinza okuddukana n'eryenda naye tekimugaana kulya ku ttooke nti ati okuddukana ebyenda kubanga awo aba mu kye tuyita evolution okuva mu kino ogende mu kiri ng'omubiri alina gumanyiiza bumanyiiza nti wadde amatooke ngalidde n'enzirukana naye nja gamanyira omubiri gujja gamanyiira mpola kakati naye munnayuganda waliwo obulumi obuva mu kwenunula fine naye singa tetuubugumire kitegeeza tetugenda kwenunula ng'omusibe bw'atakkirize kulya ku matooke olw'okuba atidde okuddukana kitegeeza agenda gavaako ebbanga lyonna kakati naye munnayuganda atya okwetaba mu nkyukakyuka y'ensi yo nkulayirira tojja kwenunula atya obulumi atya repercussions eziva mu kweyiwa ku nguudo tojja kwenunula bannange tujja kufa anti omusajja ayinza otutta mufa bameka mu omwaka mufa enjala ekkalamujja bafa lwenda bameka abafiira mu malwaliro bakyala bameka abafa nga bazaala muli bameka abafiira ku nguudo lwaki temugumira obulumi obusembayo obw'okwenunula naye nga mumanyi nti bwe busembayo tetugenda kuddamu kufa manjoolo omukyalo olubuto we lumuluma ng'ebisa bimuluma agezezzaako okusindika omwana agaanyi agumira obulumi bw'ekiso ne bamubaaga n'ekyo ekizibu kiveewo naye ataakiriza omwana kati gwe kitwale nti Uganda ye mwana atuli munda tumusindika agaanyi ne tutidde obulumi bw'ekiso omwana taatufeeko naffe ne tufiirwa obulamu wakati mu kusindika omwana munnayuganda tobeera ekizibu kya Uganda kakati essaawa eno yeggwe kizibu kya Uganda
bulijjo ky'ommanja nti kino nkirese kitadde ku ttebo ndagaako Bobi Wine kino na kino mulageeko ti bulijjo ky'omubanja akikoze naye oyagala Bobi Wine abeere ng'Odinga gwate toli mweteefuteefu kubeera ng'abantu b'e Kenya mbuulira abantu b'e Kenya ne bakeera ne bayisiŋŋanya nti Odinga bamukwatidde mu maka ge olunaku lwe waliyo maandamano Azimio leader bamukwatidde mu maka ge kyokka ng'ate waliyo maandamano olabe munnakenya kakati gwowa bamukutte tolina kyokozeewo kyokka nga bulijjo omubanja okubeera ng'Odinga ate nga gwe toli mwetegefu kubeera ng'abantu b'e Kenya no Munnayuganda as per now kati gwe kizibu kyo gwe kirwadde ekikuluma omanyi nabagamba abantu bangi babeerawo nga bozi endwadde ezibaluma nga bozi endwadde ezibasaanyawo omuntu ow'effitina ekiba kimusaanyawo endwadde emuluma ey'effitina yeeba emusaanyawo omuntu omulogo ekiba kimusaanyawo endwadde emuluma ey'obulogo yeeba emusaanyawo kyokka n'omuntu omunafu enjala emuluma endwadde emuluma yeeba egenda omusaanyawo ey'obunafu enjala y'endwadde singa eruma omuntu omunafu ye yaba yeesaanyizaawo endwadde ey'obunafu nga yeeri mu kumusaanyawo kaakati nammwe bannayuganda endwadde y'obutanyiiga endwadde y'obutasalawo endwadde y'obutabeera bamalirivu essaawa eno yeeri mu kubaluma kyokka ate egenda basaanyawo kubanga bwaba kansa atuuse ku stage esembayo omusawo aliwo Kyagulanyi singa omumma omukisa ogukkuba empisa eno wallahi ya Mungu kansa agenda kujjulula kansa agenda kujja mu budde kyekiseera ogumira obulumi bw'empiso osobola okusimattuka ekirwadde kye bayita kansa ekirwadde kye bayita kansa yeYoweri Kaguta Museveni mulwadde aluma amuweese yemmwe abalwadde abaluma abaweese omulwadde alumye ejjiiko buli opportunity ejja kitwagala gikozesa ovaako ki posimba ekitooke oŋŋambye akalulu tekajjaako Museveni kyokka nze ntandise okukuteekateeka nkulage engeri gye bajjako Museveni naye ogizize then ondekedde option ki tukyavuma nnyo abakulembeze b'opposition nti bakola ne Museveni naye nga ffe kizibu nga bwe mwavuma Dr. Kizza Besigye nti oyo bulijjo akolagana ne Museveni nono mujja kumuvuma ngera bwe mwatandika omuvuma naye nga mwerabidde nti yemmwe kizibu kubanga Dr. Besigye kino kyobanja Bobi Wine His Excellency Dr. Besigye yakikolanga woko tuwaaka n'atambula yekka abakyala ne bavaayo ku kalweru hatukubisa ttiya gasi alonesa emmere yaffe ffe bannange twajjira ekyenena kye bayita Besigye hatukubisa ttiya gasi emmere yaffe edibye ffe abakyala ab'omutonninnyira bwe yalekerawo bakubya ttiya gasi kakati mmwe bannannyini zikalina eziri mu Kampala mwavaayo mu buzigo obwo obugendamu amazzi kakati mwazimba anti Besigye yabakubisanga ttiya gasi emmere yammwe n'ediba mwavaayo mu buzigo obwo obw'amazzi obuyingiza kazambi mwe bannannyini zikalina zino taxi zenda mu kibuga eziriko kaki investments eziriko bali investments zammwe oba muloleza alingi omu basi za kalita oyinayo ezizo mugaana okugumira obulumi obumu oba olunaku olumu obummere obufumbi ogenda kulyako omutwalo gumu senga buba buweddewo ate nga wakyaliwo n'omukisa gw'okudiba naye omutwalo ogwo gumu ddala munnayuganda kugina emisolo egyekanamye gugenda kukolera ki naye lwenzize nkununula empisa ekeeyo nkujjukize ffe lukoye ebyobufuzi mukatale kaffe wa Ndegeya lukoye ebyobufuzi mukatale kaffe wa Kiseka lukoye ebyobufuzi mukatale kaffe Kaleerwe bannange Besigye alukubisa ttiya gasi omuntu tukola mmere ya leero kakati mukola ya wiiki mmwe mukola ya mwaka gwosa okumala ennaku 3 nga tokoze n'olya mwavaayo mu buzigo buli ayagala okubanunula gwe mukuba nga mwekwasa obusongasonga obutono buli agezaako bajja mu kinnya mulinga ng'omusota oyagala gutaasa gukubojja oyagala gutaasa gukubojja era olulala His Excellency Bobi Wine nentuuka mugamba naye bano abantu lwaki tetubata betulwanirira
tebafaayo kyokka be batubojja ku luwonzi ebiseera ebisina n'agamba nedda omusota obutonde gwabo kubojja kyokka nze muntu obutonde bwange kutaasa kakati saagala ttima lya musota oba obutonde bw'omusota bukyusa obutonde bwange but Ugandans bwe munaasigala nga mwebase tugenda bayimbira nti golo yeebase yeebise bikutiya mujja kusigala mu tulo. Imagine oli munnabyabufuzi n'ayitako waakolera mujjukize ti bannange eggwanga livunda ne bakubayo butiya gaasi waliwo ne yagamba gavumenti etugjeewo omusajja ono emagere musajja atumazeeko emirembe ne batandika Museveni bamuggyako obuvunaanyizibwa nti lwaki okuba abantu tiya gaasi Besigye temuleeta eno bantu Besigye temukola naye nga Besigye ali mu kulwanirira w'ennunule Besigye musajja mugagga Besigye ne bw'ataddamu kukola emyaka gy'asigazza ku nkyasi asobola okulya ne bazzukulu be ne balya nga tebakoze ne bazzukulu b'abazzukulu be ne balya nga tebakoze naye akulumiriddwa temutuleetera byabufuzi wano mwonoona emmere yaffe fe abajala batonninnyira emmere kakati etuddiryeko oba bakazi tulya mmere ya leero kati mulya ya wiiki mmwe mukola eya wiiki mukola eya wiiki bantu mmwe mulekeraawo okubojjogola abantu abeetegefu era abamalirivu okuyimirira nammwe ate firimbi bwe mugiwuliranga mugirangawo era gwe abanja Bobi Wine okubanga Odinga nkulekera ekibuuzo gw'oli mwetegefu okubeera ng'abantu b'e Kenya tongwa yeekolera geegange